Bosoga kye kitundu ekisinga okulimwamu ebikajja ebikola ssukaali mu ggwanga era kino kye kisingamu n'ebyuma ebikola ssukaali nga bisuuka mu bitaano. Mu ekyo tuzze tukulaga abalimi b'ebikajja mu Busoga nga bakaaba olw'ebbeeyi yaabyo okugwa nga bazibu njagala gavumenti ku nsonga eno. Kino kyaviirako n'abalimi okutuuka okutema ebikajjo n'okwokya amasamba. Ebikadde abantu batandise okukumula ebikaddo ekitali kirungi. Ng'abalimi ebikajjo babirina naye nga babaseere ssente. Kati abalimi baalimawo ebikajjo. Chana kuino kirituliza amaziga ngate ebikadu bye tuli kutwala no muli kuvaka sente ke tuli kuwererera abana batu soku izise ebikadu bino byona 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 bino babiziza bali tuko batu bitwalewa ye mukabeho akulira abakozi ba ssukaali mu Uganda novanja wa Africa agamba nti ebbeeyi ya ssukaali okulinya kyevudde kubula n'ebikajjo bala balimi okubite mam these factories have no cane and they are working half the capacity. Tutuseko mukulu ya ssukaali lisingo mu Uganda novanja wa Africa lyaka kira sugar era nga tusanze yasala ku bungi bw'ebikajjo ebikozesebwa mu kukola ssukaali. Kameshi Madivani akulire kuli ni agamba nti bali batwala ataliza ebikajjo kenda buli lunaku naye nga mu kiseera kino bakozesa 13.5 naye 10 kigendereza ku bungi nga ssukaali afuluma. Sugar needs planning. Without planning you will have wild fluctuations. You will have increases in price of sugar, you have increase in price of cane, and then you have a shortage of sugar, and then you have a lower price of cane. Ono buzo obutadde ku parliament yagamba nti yamenda okuleetetika erilungamya abakozi ba ssukaali. You cannot allow free for all. Everybody says, oh, monopoly is bad and this and that. But what we want is not a monopoly. We would like what we call a zoning. Zoning became an ugly word. For some reason, everybody thought zoning is equal to monopoly. Mungatala basuze togedde ku nabijinja. N'obaka bulebula ya ssukaali. Demand eri waggulu nnyo ne ssukaali yekennyini yetali. Kati naffe bennyini tuwalirizibwa okwongerako lwaki? Kuba wali omufuna kitono. Tebakuwa nsawo nnyingi. Bakuwa ku nsawo 10 bakuwako ensawo 10. Wano mu Kampala wetwogerera nga kiro ya ssukaali wakati wa 15.6 ng'evudde wakati wa 38 n'14 ensawo y'ekiro 5 eri wakati wa 15.3 ate kiro 10 eri wakati wa 15.5 n'6. Ebikajjo byalinga bingi naye nga babiseera bbeeyi ku balimi naye kati abalimi ne beekyawa. Yeekanamye ng'ate abantu tebalina busobozi obwo. Nsubudde 200 n'omutwala mu dduuka n'opima n'obala amagoba. Kati ate mukudde okusuubula ate nga yeekubisizzaamu ebitundu ng'ebi. Twandisabye gavumenti ekendeeze ku musolo n'abamutunda basobole okukendeezaako. Emmanuel Simitego ng'atunda ssukaali agamba nti kino kivudde ku n'omuwendo gw'abaguzi okukendeera. Omuntu omugamba kya ssukaali 15 agamba nti omubba. Omuwagizi w'abasuubuzi mu kikuubo Samuyomba ategeeza ng'ebyobusuubuzi mu kiseera kino bwebikalubye. Ojja genda ogula ssukaali tomanyi ekkomo ly'okulinnya ligenda kukoma wa oba agenda kukakoma wa. Kati ne weewala okuteeka mu ssente zo ayandigeze kufakira factory tikensa za ssukaali 5 katugeze ujja genda ogyeyo 10 oba 2 osobole okutundirako bino ebirala bikola ki mbwe gutebe gulina ku basuubuzi b'omuceere nga no basubidde olwa speedi kwe gulinnya. Gavumenti tetuukiridde balimi ba muceere obayamba wansi okiraba ne tubanga omuceere tetulima kimala. Omuceere kati gulinnyira ku speedi olw'ensonga nti gufuluma mutono. Tiba jetugujja si harvesting time mu kaseera kano simba tibali makungula ate nga weesanga nti n'omusolo guli waggulu ku mafuta. Mu ekyo minisita omubeezi w'ensimbi Amos Lugoloobi ebbula lya ssukaali etadde okuba n'enyamakolero abadondola balimi b'ebikajjo kati babitema. Ojjukira nti ebbeeyi yava ku 16 buli ttani ne kira ddala ku 99 kumpi 10 kwegamba abalimi bangi bagwamu amaanyi nali omu ku abo abalimi nagwamu amaanyi kuba n'ebikajjo bye nalina saasobola bitunda nga amakampuni agaba processing ageewulira kakali ku 99 nze nali sisobola kwetikka bikajjo n'embitwala mu factory nga nkola loosi ku transport kakati ekyo balina okukya address. Agamba nti Uganda limukwetegeeza ku bbeeyi ya ssukaali nga nabwe kyebakyetaagisa okumugye buli ggwanga bajja kukikola naye okutwalira awamu emiwendo gy'ebintu mu ggwanga mu nsi yonna girina okuba nga giseeko. Ye minisita omubeezi w'ebyobusuubuzi Harriet Ntabazi agamba nti okugula kw'amasomero nakwo kujja ssukaali mungi mu katale omuceere n'akawunga. Kuba abaana bwe bazzeeyo ku ssomero e demand oba okunoonya emmere eriisa abaana abo kibaddemu kireseemu obuzibu. Agamba n'okugula akatale kwediyalako nkwongedde emmere ya Uganda okufuluma. Twaguddewo akatale k'e Tanzania
ate batute sukaali tuguddewo obutale wona wona Congo tuguddewo Sudani engeri gyononyamu obutale akatale k'ekintu n'ebbeeyi yaakyo bwekyo bwekola ki bweyeyongere bwabaka batadde gavumenti kundinga ngaesanye situkire mukuza embeera munteeko funa sukaali ku bbeeyi gyasobola okusasula kukendeeza ku musolo kati n'aba sukaali baagala tugamba nti korona yeyaleese scarcity production of sugar tewali nsonga lwaki sukaali egenda ku siringi 15 tewali